small conferment with the DPP to find out whether they had filed affidavits. Indeed, they had filed them. We were requested by the judge who is handling this matter to meet him in chambers. So when we met in chambers, one, there were two issues. The first issue was whether the state was ready for hearing of this matter. And the second issue was whether we were also ready to hear this matter. Then two, they asked the state whether they were ready to hear the bail application and whether we were ready to hear the bail application. For us, we do not have a problem with hearing a criminal matter, but we are not prosecutors. So it's the state which has to be ready for purposes of prosecuting the matter. The state decided and said, well, we cannot have parallel trials. It will be exhausting and it will be unfair if there's a trial in Kampala and there's a trial here. So in other words, they said they were not ready for the hearing. And of course, that is true because you cannot have parallel trials, both in Kampala and here, because it's very exhausting, not only to the accused persons, but also to us as counsel in this matter, because we are the same. So after all that was done, the Lord Mayor informed the court about the status and the condition of both Alan and Ssegirinya. Now, we told court we came to hear a bail application and we are ready for it. The state also said they are ready for it. The court instead told us that it was only ready for mention. They called us for purposes of mentioning the application, but not to hear it. And they are going to give directives. Although court was bent to fix this matter for hearing from day to day, but because the state was not ready, court now had no option but to hear the application. Court also tried to find out from us whether circumstances had changed, and we explained the changed circumstances. Then after that, court fixed the matter from 13th, 14th, 15th February. And then court, because of Lord Mayor Lukwago's insistence and about the health conditions, court say in the meantime, it ordered for specialized treatment. But the good news is, at least, we are not going to have a hearing which is going to be prejudicial. We are going to have the bail application. And I want to assure you, if all goes well, we do not see a reason why these people will not be out. It is a decision of court, it's not our decision, but we are optimistic. Thank you so much. Mwategedde kooti yatuwadde olunaku olwaleero oluvannyuma lw'akabanga akaweze. Bail application eno twagifayiringa dda, twagiteeka mu kooti eya ICD e Kampala, naye kooti n'egamba nti egiweereza Masaka. Kooti bwe yagiweereze Masaka, abalamuzi wano baliwo babiri. Omulamuzi omukyala Victoria ye yali yabawadde bail. Omulamuzi Tweyanze gwe tubadde mu maaso ge ye teyabawa musango guno. Era fayiro ziri bbiri, emu fayiro eri Kampala, endala eri eno. Bo mu wisdom yaabwe abalamuzi basooka ne bawandiikira principal judge ne bamugamba nti fene Masaka tetujja kuddamu kuwulira bail application eyo kubanga baali basalawo dda ku nsonga ezo. Principal judge Flavia Zeija n'abaddamu n'abaga nti fayiro bail omuntu we bagimumma tajulira, tagenda mu court of appeal, akomawo mu kooti eyo yennyini eyamumye bail era n'ateekayo application, era neyo bagigoba waddemba okuteekayo n'endala. N'agamba olw'ensonga eyo
fayiro alagidde omulamuzi Justice Lawrence Tweyanze agiwulirize. Ne tuweebwa olunaku olwaleero maaso g'omulamuzi Tweyanze era ne production warrant ne ziweebwa zisavinge era olunaku lwajjo twaba savinga ekigo naye olwokuba twabadde twagala beekwase nti Alan Ssewanyana ekigo yabadde taliiyo kuba yali yatwalibwa Luzira. Twagende Luzira ne batugamba nti ate nawo tumugjeewo ali Mulago era ne tukola kyonna ekisoboka abasobodde okutegeera nti Mulago ne tugendayo Alan ne tumusavinga amini aba prisoners ne basavinga ne batugamba bajja muleeta mu ambulance olwaleero. Tuze omulamuzi atugambye ensonga zibadde bbiri nga kansala bw'abannyonnyodde. Tuyingidde eri mu kooti emabega n'abuuza ensonga bbiri. Sooka enjuyi zombi tuli beeteefuteefu okugenda okuwulira okutandika okuwulira omusango gwennyini si bail application. Tuli ready okutandika nti omusango guwulirwe state ereeta abajulizi naffe tutandika okwewozaako ng'ereesa abajulizi baabwe kwekwe okwewozaako. Ekyokubiri bail application olwaleero tuli ready kuyo. Kirungi state egambye eri ready kuba yabadde etaddemu n'affidavit yaayo olunaku lwajjo bagitusavinze ku makya ga leero. Naffe ne tubagamba naffe tuli ready ogenda mu maaso ne bail application. Ne bwe tuuse ku kya main case ng'omulamuzi ayagala ojjuwa olunaku state oba government bakiikiridde ba state attorneys ne bagamba nti bo si beeteefuteefu kugenda mu maaso nakuwulira musango guno olw'ensonga nti fayiro ziri bbiri, waliwo eri e Kampala neeno eri e Masaka, nti bo kijja nabbakosa nnyo, kijja nabbakooya kibamalemu entuuyo zonna okubanga batambula mu kooti bbiri nga webatula abajulizi ne babatwale mu kooti e Kampala kubanga guli gwategekebwa kutandika okuwulirwa ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi ogwokubiri. Ate baveeyo neeno baleeta abajulizi ne bagamba ekyo kijja bakooya nnyo, ne bagamba era balumirirwako ne bawawaabirwa Alan ne Ssegirinya nti nabo bayinza bajja kukoowa nnyo okubazunza nga babajja mu kooti babajja mu ye Masaka bwe babatwala mu ye Kampala, bwe bajja mu ye Kampala bwe batwala mu yeeno, nga bagamba bo mu nteekateeka yaabwe baagala kusooka kuwozesa kulaba ogw'e Kampala gugwe balyoke batandike ku guno, nti tebajja kusobola kukwata misango ebiri mulundi gumu. Tugezezaako bajjukiza nti twasaba dda kooti ey'e Kampala emisango bagigatte, fayiro bazigatte, neeno fayiro bagisitule bagigatte ku y'e Kampala giwulirizibwe wamu. Ensonga ezo zennyini twazisimbako nnyama nnyo, twazisimbako essira, naye state neeremerako ne bagamba no, ffe tuganye, era ne bagamba nti ogumu simanya gwerwenga omulala gw'e Masaka, ne balemerako nnyo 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 nnyo, era fayiro nesigala nga zajjawulo. Naye olwaleero beekubye engaliike ku nsonga eyo, ne bagamba nti tebasobola fayiro bbiri, obwo obusobozi tebabulina kuzitambuliza wamu. N'olw'ensonga eno fayiro ejja kulinda ogw'e Kampala gugwe okusinziira ku state kyegambye. Kaakati omulamuzi nga tayinza era kuwa lunaku lwa kutandika kuwulira musango ogwo ogw'olwaleero. Kati ne tuddayo ku kya beyiro. Kya beyiro era we tumunnyonnyoledde nti omu ku bawawaabirwa nga ye Alan Ssewanyana ali mu mbeera mbi ddala, era fe abamulabyeko e Mulago nga embeera eyungula ezziga, munafu naye nga n'ebimuluma tebinnategeerekeka. Nze nayogedde n'abasawo era twayogedde n'abasawo ffe wano
nga basawo batugamba nti baagala okulaba nga bakola examination ya MRI ekyuma ekyo ekisinga ndowooza okuba ekyomulembe okwekebejja obulamu bw'omuntu bakikuyisaamu ne balaba ekikuli munda mu mubiri gwonna ne balaba buli kalwadde konna we kali kubanga omuntu atasobola kutambula ayinza okuba ne clot omuntu akomplaininga ku kifuba ayinza okuba n'ebuzibu mu mutima oba ku mawuggwe oba wa batugamba ebyembi ekyuma ekya MRI kikosefu era nga tebasobola kukikola akati ebyo byonna omulamuzi tubimunnyonnyodde tumugamba nti tetunnamanya oba Alani azze naye bw'aba wakujja wakuleetera ku stretcher mu ambulance ate si ambulance naye ambulance esobola okukuuma obulamu bwe olugendo oluwanvu olw'e Masaka kuba waliwo ambulance nga eri awo nayo ganyegenya so embeera eyo omulamuzi bw'amaze ogiwulira n'atugamba nti olwaleero kooti yabadde tetegese kuwulira bail application olwaleero kooti yabadde ekoze kyebayita mention kyekyo kanso kale bwalaka kyanyonyodde mention naga kati katuwa olunaku olunaku lwatuwadde lwa 13 14 ne 15 olw'ensonga nti mu wiiki esooka eya February waliyo judges conference mu bulumi obw'ekitalo nga tetulina kyakukola ne tuba nga emikono gyaffe emisibe mu lufutufuli kye bagamba our hands are tied ffe tuzze tulirede balooya abapulida bonna nga bembalaba wano nga buli kimu kyonna twamaze dde okiteekateeka bano bemulaba badde tebeebaka enkya n'eggulo nga tweteekerateekera olunaku olwaleero naye ati toyinza kukola kikugenda maaso nga kooti ekulagidde nti linda nga 13 14 ne 15 so mbulumi obw'ekitalo tetulina kyakukola katulinde tusaba busabi nti abantu baffe babe balamu ddala Honorable Ssewanyana ali mu mbeera embi mwongere omumuteeka mu ssaala buli omu waali ayongere kusaba era omulamuzi tumulaze nti tuli beeraliikirivu abantu bangi abafiiridde mu makomera waliwo Bob Kasango yafa mutima ng'ali mu kkomera ng'alajja na bannange mu nfulumye banjanjabe omutima ne gwabika kansaala kawano ne ttiimu boogedde ku muntu eyafiira mu kooti wano e Masaka nga yasaba beiru yeeyimirirwe yasaba bamujjanjabe nga buteerere omulamuzi bw'abiwulidde ebyo n'agamba nti kale ndagidde Alani Ssewanyana Rosias afune gye bayita specialized treatment okujjanjaba okwenjawulo okusukka okubujjanjabi obuli ekigo obujjanjabi obuli eruzira n'obujjanjabi obuli emulago kati nga bwe mutwongera essaala bwe mwongera Alani essaala tugenda kukola ku ekyo nga bapulida okulaba nti ekiwandiiko ekyo wano bakitayipinga court order tugende tugisavinge ku b'amakomera n'okulwana olutalo okulaba nti Alani ayongezebwayo ne bwe kinaaba bweru wa Uganda okufuna obujjanjabi kubanga ekintu ky'obulamu kintu kikulu so ekintu ekyo tugenda kukyesibako asobole okutuuka nga 13 kooti lwetuwadde nga mulamu kujjako nga waliwo kyemukitabategedde bulungi tujja kukomaawo waliwo bye tulina ku mitima naye nga tukyayambadde gawuni zino katubyerekere Mukama abeere nammwe. Thank you. Yes, Abalogya TV. Yes, Abalogya TV. Tubadde Masaka nga tuli mu kuwulira omusango gwa Honorable Ssegirinya. Yes. Kyenyinza okugamba si gwe mulundi ogusoose okkooti okubanga ebintu ebyo ebyebalama era nga tuli live. Kiyinza okugamba nga tuli live mu Masaka. Yes.
wadde banyigiriza nnyo n'emitima gyabwe gikkiriza nti mikalubu nnyo naye waliwo omuntu aduka ekisaana eyokuba mutima nagaa naye ate nga nsusse nnyo n'olwekyo fe amaaso gaffe tutunudde tulinza okulaba nga bateeka mu kkooti ekitiibwa ala ne Ssewanyana agenda ajjanjabwa asobole okubeera omulamu. Yes, tuli live wano ku kkooti e Masaka nga owakimye tebamukuwadde awabawo ekigendererwa n'olwekyo tulina okussaawo embeera ngaffe kabaka w'empeno constituency tubanje omubaka waffe mu ngeri etali ya kusiiga kazigo yembeera gye tugenda okuzzaako ekimala batunyigiriza ekimala ati kyemugenda okukola nga bakansala b'ekawempe kuba tulaga kansala nyingi mutebolize ekyokuba nti omubaka Ssegirinya Muhammad atwala Kawempe North akyali musibe paka kati akanso nyingi mwekalakaasizza naye paka kati ate wannabaawo nnyo nkyukakyuka ki kyemusobola okukola. Tulina ekizibu kimu nti kiggala tebamukuba kaama kiggala basuna musune gavumenti yannakyemalira erabika eyagala by'amaanyi kuggala nguudo kwokya bipiira lwe bawulira kiggala tugenda musuna ekinaaba kibe tulabe nga tubanja omubaka waffe tufune obwenkanya ffe yenteekateeka gye tuddako kati yes abadde embeera eno abantu ba Kawempe North ebateekawa anga emabegakaawo abavubuka abaavaayo okwekalakaasa olw'omubaka waabwe okukwatibwa emyaka gino gyonna nabo bakwatibwa bukwatibwa anammwe bwe tubalaba awe mugezaako okukangula ku ddoboozi anammwe mukwatibwa ne musibwa message ki gy'oweereza bannakawempe North n'abannamakindye? Kati bannakawempe n'abantu b'e Makindye ndowooza twebase ekimala nga mmwe abatuwa obwesige ne mutulonda ne tufuuka ababaka bammwe mutwegatteko tuteekewo embeera fetugezezzaako nnyo okukola ebintu bingi mujjukira emabegakaawo namala wiiki nnamba nga nsibiddwa ewandegeya lwakulaba nga nwanirira eddwaliro ly'omubaka Ssegirinya. Kakati bannakawempe naddala bannakawempe musirise nnyo ate nga Ssegirinya yakola ebintu bingi nnyo akoze ebintu bingi nnyo ng'ayamba bannakawempe. Kakati tetugenda okuzzaako ffe nga aba councillors ba Kawempe division tugenda kukwata ekiwandiiko ekikambwe tusooka tukiwe leader of opposition mu parliament nga tumusaba ayongere ku ddoboozi eribaddewo n'ababaka baffe bongereko ku ddoboozi balikanga balisitule okusobola okulabika nga nakyemalira ono ayongerwako amaanyi. Ekirala mu nnaku ntono nnyo tetutagenda kulangirira kati ku media platforms tugenda kutandika okuggala enguudo zonna eziri mu Kawempe okusobola okuteekawo eddoboozi eriraga nti bannakawempe bali mu bulumi obwa omubaka waabwe obutabaawo. Bw'otunuulira oluguudo lwa Kiteezi buwanvu Ssegirinya lwe yali asabye okutandikirako okukola oluguudo lwonna lufuuse empompogoma kati otugenda kuluggala munaku ntono nnyo tugenda kuluggala nga tewakyali kasasira agendayo nga tewakyali motoka egendayo kuba oluguudo lubi ate omubaka asobola okulwogerera takola ki taliiwo. Tugenda kuggala n'enguudo endala okusobola ne bannakawempe bennyinnyini bwe banaanyigirizibwa nga baba tebasobola kutambula okulaga gye balaga mu kusuubula kwabwe bajja kutegeera nti waliwo ekiriwo ekitagenda bulungi mu maaso eky'omubaka Ssegirinya. Tweyanza Simon Kawesa kansala w'e Kawempe. omubaka w'e Makindye era nga ye Honorable Nnyoko era nga yabaddeko y'omu ku baakedde ajjukira naye atwala Makindye abamwawuzaamu n'omubaka Alan Ssewanyana. Ssebo Honorable Nnyoko nga mwakedde nga mulina essuubi lingi nnyo. Olunaku olw'eggulo twalabyeko pulezidenti nga agenze e Mulago naye ne bamugana okulaba Alan Ssewanyana
leero wabaddewo essuubi nti kooti nga bwe yakkiriza bamuvuge bamulete mu ambulance ngira ne bannamakinje balina essuubi nti asobola okuteebwa agwe ng'omubaka ate amukiika awali eri mu east message ki gy'olina eri bannamakinje ku mbeera gy'olabye ku kooti? Kyannaku nnyo era kibi nnyo ddala, naye wekiba nga omubaka wa paliyamenti ali mu mbeera ey'obulwadde, wekiba nga omubaka wa paliyamenti ali mu mbeera ey'obulwadde tasobola kufuna bwenkanya, weewaawo tusaasira Munnayuganda. Bw'aba nga oyo nno eyalondebwa okubeera eddoboozi ly'oyo Munnayuganda tasobola kufuna bwenkanya mu kooti, nga basobola omuleeta nga embeera mbi ne bamutwala mpaka mu ddwaliro n'alemererwa okufuna obwenkanya, olwo abasibe be tulina mu makooti abalala, olwo Babobi Yanga be baakutte ne babateeka mu drone ne babula, olwo Munnayuganda alina akataka ke ayagala obwenkanya nga bamugobako, olwo Munnayuganda gwe bakubye mu kooti kubanga bamuwaayiriza. Bw'ebanga omubaka wa paliyamenti omuntu ali ku ddaala ery'obubaka bwa paliyamenti basobola omubuzaabuza ebbanga lino lyonna, omusango nga baguze no baguze eri ng'abalamuzi beebuzaabuza. Weewaawo Bannayuganda buli omu alina okulaba nti alina kyalina okukolebwawo okulaba nti tuva mu mbeera eno, naye kyannaku nnyo tekisangika mu nsi yonna okulaba nti gavumenti esobola osiiwuuka empisa okutuuka ku ssa lino, era General Museveni wano waatuuse ate yeeyongedde okwanika obuziina bwe, kubanga ffenna tukimanyi nti guno omusango basajja baabwe bennyini be baavaayo okulaba nti batema abantu okuwaayiriza oludda oluvuganya. Gino emisango migeeteke, tegirina magulu na mitwe, gyakubuzaabuza nakukanga ludda luvuganya. Kyannaku nti Bannayuganda bakyagumiikiriza embeera eno ey'obusiiwuuku mu mpisa, naye General Museveni kyanoonya tujja kimuwa kubanga kyekituufu. Kati yenkomeredde abantu baba basobola okujja mu kooti nga basuubirayo essuubi ly'obwenkanya ne bagamba katujje, naye ne batafuna n'ekyo kyefaananiza ssuubi lya bwenkanya, kitegeeza ali basindiikiriza okuva mu nkola ey'amateeka. Weewaawo kye baagala nakyo tusobola okukeera ku makya ne tukibawa, naye tusigala nti ffe tuli baddembe kubanga twagala okulaba nti tuyita mu dimokirasiya, naye turespectinga ne institutions nga kino. Ekyennaku ekisiigirayo ddala okuba nti abalamuzi baffe be twandibadde tubeeramu n'essuubi nti nabo bakkiriza okukola wansi w'ebigere bya General Museveni, abantu be twandibadde tukwata oba ne tuwa ekitiibwa ekyenjawulo nti bali honorable, bandibadde basobola okuba nti baleeta obwenkanya mu ggwanga lino, ng'omuntu yenna n'omunaku asingirayo ddala asobola okufuna obwenkanya. Weewaawo kimenya abantu bangi emitima okulaba nti kooti tezisobola kuwa abantu bwenkanya, kikuwa ekifaananyi eggwanga abantu gye balabiramu ekkooti lino oba gye balabamu gavumenti ya General Museveni. Naye General Museveni tukwebaza olw'okutusiba, olw'otukwatira abantu baffe, naye kyonoonya tujja kikuwa. Njagala oyogere ku nsonga y'aba MPs okubeera ng'ejjo babadde bajjudde ku Ssaringa Honorable Namuganza, naye ng'ensonga ez'amakulu ng'okubeera nga ba MP babiri bali basibe tebakiteekako n'omulamu, ekyo kirekawa Parliament? Weewaawo tujja kulowooza nti abamu balina obuvunaanyizibwa, ensonga lwaki tebasobodde kubeerawo, naye ne bino byennyini General Museveni abikola kigenderere, n'atambuza abantu okuva e Kampala ne bajja e Masaka ne mutuuka mu kkooti ne babagamba temudde eri. Weewaawo bayinza okuba abamu banafuyeemu kubanga baba bamanyi ekigenda okuvaayo. Tetulina kyamaanyi nnyo kye tusuubira mu kkooti zino paka nga General Museveni yeekubye mu mutima n'agamba ka turespectinge constitution y'eggwanga lino. Weewaawo ng'ababaka abamu bayinza okuba bakimanyi, era nange nazze ng'essuubi ttini mu balamuzi ekika kino tetugenda kwebikkirizaako kubanga twagala okuprotectinga institution ey'obulamuzi, twagala obutayingirira mu mirimu gyabwe, naye batukaka okulaba nti tuyingirira mu mirimu gyabwe okutunyula oba baali basaanidde okuweebwa ebifo nga bino okulaba nti baleeta obwenkanya. Are you resigning on your hope on having the judiciary deliver in your favor? Well, we cannot resign on our hope. We just have to keep on soldiering on to fight. It is very sad that the most people would be respecting on this land would be the judiciary, who would not expect to have sides. But if General Museveni wakes up one morning and decides to plot cases against members of parliament, what of the common Ugandan?
the common Ugandan who has hope in the judiciary, who knows at the end of the day he has nobody, he has no lawyers, he has no connections, he does not have the media, he does not have anybody to come and back them up. But they are attacking members of parliament on cases we all know that they are forged cases, they are bogus cases. It is General Museveni behind this, and we must make sure that we restore our country's dignity by building a new Uganda. We must make sure that we pour down all these institutions for a new Uganda. Otherwise, it is a shame that this case has taken this trend, and we are worried. We are worried for our future. We are worried for the future of our children who are in schools wanting to be judges. We are worried for those children that want to be presidents. What image, what presidents are we grooming as a nation? It is very sad and unacceptable in today's generation. Nkyakulengeza ku abantu ab'enjawulo wano Omulabi waffe Olujo TV. Tubadde ku kkooti e Masaka nga tulinze Honorable Ssegirinya Mohammed okulaba nga bamukomyawo era nga bamukomyawo ku kkooti, naye leero tekisobose nga bwe muwulidde abalooya bwe babagambye ensonga ezo ez'enjawulo. Tuli mu kuwa ku ndowooza z'abantu ab'enjawulo ennyo ddala abatuuse ku kkooti. Twongera kufuna disappointment ku disappointment. Toyinza kera kumakya kugamba nti ekintu kyebadde bamanyi obulungi tuzze bakimanyi bulungi nti nga tumanyi nti leero tugenda kuwulira either batuwa beyiro oba tebatuwa, ne batandika okutuzza mu folofoto. Kitegeeza baba bagenda keepinga ono nga batufuulinga bufuulinzi. Olunaku lw'eggulo mubaka Alan Ssewanyana yalabiddwako mu ddwaliro, naye Elias Lukwago alooya we yakkiriziddwa yekka omulaba. Omwaka omulambo oguyise ne Honorable Ssegirinya naye yaddusibwa emulago mu mbeera y'emu. Honorable Alan Ssewanyana yaddusiddwa emulago. Ababaka balaga bali mu mbeera mbi emyaka ebiri gye bamaze mu kkomera, naye abantu abagamba mmwe ng'abakulembeze ate mukoze kimala okulaba nti mubanja bakulembeze bannammwe. Ensonga eyo njogerako bwe nti nze ndi mukulembeze, ndi Lord Councillor ku district. Ebiseera ebisinga mbaddewo nnyo ngezezzaako okukola mu busobozi bwange kyensobola okulaba nga mmanja ababaka baffe bombi. Ate naddala omubaka ow'ekawempe, kuba ekawempe tetulina mubaka. Ssegirinya emubaka gwe tulina era gwe tusuubira nti gwe twalitaddemu essuubi nti yagenda okutwala ebirowoozo byaffe. Tetusobola kwesulayo bannaggamba. Nze ensobi we nnyinza okeera ku makya essira okuli insistinga kwe kulaba nga ababaka ba palamenti abasinga obungi, abasinga okufuna ssente empitirivu tebasobola keera ku makya kubeererawo bannaabwe. Ssaawa za leero mbadde nsuubira okubeera nze Lord Councillor bwe mba nga nzize ndi wa Kawempe South, bwe mba nga nzize okusobola okubeerawo nga tuzze okulaba nga tusala okusala amagezi okulaba nga Ssegirinya avaayo, kuba mbadde omu ku bagenda okweyimirira. Mbadde nsuubira abaka ba palamenti abasinga obungi twandibadde tuyinako at least 30% oba 20%. Ndabye abaka ba palamenti oba basatu oba babiri bwe batyo. Ekintu ekyo kimenyeemu omutima nga nze, naye all in all tukyali mu struggle. Leero kiriwo ono olala tusobola okubeera ewuwe, kubanga ffenna tukimanyi nti abantu baffe abo babalyanga bwemage. Amazima gali nti tebalina musango. Ffenna abali eyo bannayuganda baliyo bakimanyi, n'abalamuzi jasi kwebuzaabuza nga bafuka banaaba naye bakimanyi nti abantu be baganye okuta tebalina musango. Omanyi kyekitegeeza ssebo munnamawulire okubeera mu kkomera ebbanga eryo lyonna nga tolina musango. Abantu baabakulonda abakuteekamu abakubiwa obwesigwa bakumisinga tebalina birowoozo bye bagenda kubiwa, famire ye ekumisinga n'obulamu. Omuntu yali abaddeko mu bulamu bw'ekkomera asobola okutegeera ekintu kino kyetwogerako. Osanga n'abamu ffenna abantu abamu mu kibiina kyaffe tumanye bagamba nti okubayita bakampomedde. Abantu abamu we bajja wano mu kamera ne beefuula bacacaliko ennyo aboogera ennyo, naye nga bali bulaasi mu bwongo, si mu nsawo naye mu
bwongo nga bali bulasi nga tasobola kubeererawo bannaabwe kubayiirawo mubiri naye nze ŋŋamba bwe nti kino bayinza okulowooza nti wakyaliyo obudde naye kino kyekiseera naffe ku mulundi guli tujja kubalaba tubateeke ku longo lwengi Ndi wa people power nze kwagala Angel Sweet Mama awo wenyini nze wenyingiriddewo bwe tuva wano baganda baffe abamu batwawuzaamu tuli wano Masaka bubaka ki bwaligambye abantu baffe abo kubanga wano bwe tutunula ababaka batono ku nnamba bano babaka bannaabo tulina ababaka ndowooza abataweze na basatu bwe mba ŋŋamba bwe tuba tubabazeemu Sewungu Nyeko Deriki naani omulala tunoonya n'abanoonye ku ngalo ababaka lwaki tebafaayo nnyo ku bannaabwe kigenderwa ki ensonga eyo oyogedde wakulu omanyi ebintu ebimu nze nina endowooza nga nze Sweet Mama eyo ndowooza yange egamba nti abalala bakuba kalyonso bagamba singa Ssegirinya ne Alani babeerayo kubanga Ssegirinya sipiidi gy'abadde avugirako abantu bano nga y'amaanyi kati bo balaba nti agira abeerayo bo bajje babeera mu comfort zone naye nga ate kino Muganda agamba kinyankalo leero kiriwo no ekyo kisobola okubeera ewuwo kubanga bwe babeera nga bwe bagamba nti bankyukakyuka nga b'opposition eyo embeera gye tutambuliramu leero nnyinza okuba nga njogera ne bankuba amasasi nga nzireeka oba ne bampamba kati bo balowooza bwe baba nga ba NUP nze nsuubira bandibadde bali wano sijaginze naye eyo ndowooza yange nganze omukiiko ng'omuntu kubanga bannawe bakiika nabo nabo bakimanyi nti babalanga bwemage Ssegirinya ffenna tumanyi Ssegirinya ayamba n'omwana omuto Ssegirinya taliiko ono oba oli Ssegirinya nga tubeera mu makomera alaajana najja ku live n'abakaabirira bannange muyambe Futu soja muyambe abaana baffe bali bubi n'atubanja abantu ab'enjawulo naye nze kinneesittaza okulaba nga abalala tebasobola kubanja bannaabwe naddala baka ba palamenti ekintu ekyo nkivumirira era bwe mba musobola okusharinga vidiyo eno bannange mbasaamu sharinge tubakoowoola abaka ba palamenti eno ey'11 kyekiseera muveeyo mujje muyirewo bannammwe omubiri muleme kujja nga mulowoozezza nti pulezidenti wagenda okubeera bwe muba mugenda okubeera muyige okubeera mu activities ez'okulwanirira bannammwe mufuuke ba activist pulezidenti ne wabeera taliiwo Bobi Yanga bamuwamba kati essaawa 24 zaaweddeko tulina baganda baffe abali ejjinja essaawa zino bali mu kooti ndowooza tubigatte mu bufunze tubuveewo wano Bobi Yanga bamuwamba essaawa ziweddeko tebamulaba tetumuwuliza ekintu ekyo nnyongera okukivumirira ono simanya yaani nze omanyi sibaawula bulungi yavuddeyo ng'awoza wayogera ebitategeerekeka naye all in all ensonga zino twongera okuzivumirira n'okubagamba gavumenti mulekeraawo akatengo basajja muyina akatengo webuuza Bobi Yanga musajja wattu takolanga ku training yadde yamucaka yadde ey'okubeera crime preventer yadde ey'okubeera wa LDU naye okumukwata bamukwatanga mwanga abaana buli bakwata abakubye emiggo Jamushidi bamukuba masasi kwegamba bajja bakola embeera ey'okutyoboola eddembe ly'obuntu oy'okunyigiriza abantu abaana baffe abavuddewo ne bagenda ejjinja bagenze ng'abantu okunyumyako kati kitegeeza bayisapozi n'okutugaana okugenda okukyala mu byalo ewaffe gye batuzaala abaana nga bw'ogamba nti munnanga abasinga abeeno bali abeeri ab'ejjinja baabayise mujje tutuule twogeremukko tulina ebituluma tulabe twogerezeganyeemu tebabaganyiza na kusaba babasabudde busabuzi kibuugo naye ekyo kiraga katengo twala njagala okwongera eddoboozi lyange nga mmanja bannaffe bonna ba political prisoners abasibe Museveni abantu baffe ne mutabani wo tetugenda kulekeraawo kubanga okuwagira Kyagulanyi si musango okuwagira enkyukakyuka si musango wabula omuntu wa ddembe okeera ku makya okuwagira kyayagala nga ssemateeka wa Uganda waba watuwa nti omuntu wa ddembe
okuvaayo okuwagira kyayagala naye abantu bano batumazeeko eddembe lyaffe naye ffe tutuusa obubaka buno okubagamba tetugenda kubatya wabula genda bugenzi mu maaso okusobola okulaba nga tujjawo eyo embeera eya nakyemalira eyamusibira mu ggwa people power abatulaba mama tugenda tugenda. Yes, abalabe baffe Abalojo TV tuwadde ku kkooti Masaka nga tulindiridde Honorable Mohamed Ssegirinya atasobodde kuleetebwa mu kkooti olunaku lwaleero nga balooya bwe bagambye ensonga ezibaddewo bwekityo bwe kibadde kambeerekereze kambagaliza olunaku olulungi tujja kubanga tuddamu webale nnyo.